أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توكم آية أقوم توسع من آية توكم أكو السبيل yali aya yabiri mu nnya nga twamala okulaba audhu billahi min ashaitani rajim, aya yabiri mu nnya twamala okulaba Ibrahimu alaihi ssalam amaze okukola da'wa ku bantu be kati Allah, abantu be ne beekobaana okumuteeka ku muliro. Allah subhanahu wa ta'ala atutegeeza nti nemuwonya omuliro, naye ng'agamba nti mu kikolwa ekyo embeera eyo yonna eyaliwo nga bwe mwagitegeera obulungi. Yamaliriza ayo n'agaala ayatin, mwalimu lesoni nnene, mwalimu ekyokuyiga, mwalimu ekyamagero kiwanvu liqawmi yu'minuun, eri abantu abaagala okuba abakkiriza. Obutuufu kyali kyamagero kiwanvu. Nabbi wa Allah Ibrahimu alaihi ssalam bamusuula mu muliro gwali omunene, naye Allah subhanahu wa ta'ala n'agumuwonya. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا. إبراهيم amaze okuwona omuliro, da'wa yagirekeraawo oba yeyongera kufuna maanyi? Sembereekene yayongera okuwulira amaanyi nti obudde bwonna ali in touch ne Allah subhanahu wa ta'ala. Amaze okumponya omuliro, ate kiki ekinajja ekirala? Yagenda mu maaso n'omulimu gwe ogw'okukoowoola abantu ng'abasomesa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabagamba waqala innama takhaztum min duni llahi awthana. Bannange musazeewo. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seeka mugenyi mu mityana muno, bwe bamukuba tuzimbira emizikiti muyinza okuba temumanyi. Bwe bamukuba tuzimbira omuzikiti ogwewaffe n'emirala tusanyusa okulaba. Itakhaztum min duni llahi, musazeewo okuteekawo awthanan. Twagamba wathan kitegeeza buli kyonna ekisinzibwa, taghut, wathan, swanam, buli kyonna kimusinza ekitali Allah. Thana ne mukigatta, kiva mu kigambo thani, n'okigatta nga kyekyokubiri ku Allah nga gwe kyosinza omugattako. Allah mumulese ne muteekawo amasanamu, emusinza ebyawongo. Wane waffe tusinza ab'ebutambala balina nakyejwe ejjinja lyabwe, ab'emubende balina nakayima, ku lusozi kuliko omuti. Wane waffe balinawo kinene ebusuubizi. Waliwo wano akabirepu ye bakayita bani kebasamiriiremu ono naki, bano balina nakimwaga. buli umma lazimu balinayo akantu ewaabwe kebasamiriramu, kebawa ekitiibwa, bakakolako hijja buli mwaka, bakawa ekitiibwa. Buli bantu gye babadde, Ibrahimu aga nti mu kifo ky'okusinza Allah musazeewo okuteekawo awthanan, ebyawongo, masanamu, miti, musinza miti. Lwali mbadde n'omwana awo mu kawoteeri n'aŋŋamba nze ndi musobozi, nzikiririza mu Katonda. Ali wano bamuyitaani obw'obusobozi. Ne mugamba ina emyaka ng'emeka? Nti awezi 9. awezi 9 nti
nti omukkiriza ne katonda nti katonda yennyini ne bwoba owakana oyinza okuba tomulabangako. Subhanallah, omulembe guno ku tipi kuliko omukazi yakuŋŋaanya obwana bumanyi nti ye katonda, babubuuza katonda yani nti ye jjajja, ani yamutonda? yetonda yekka. Subhanallah, nseeraba ku tipi mukazi. Iburahimu ekyo ekyayaga omwokyesa omuliro kuvaayo akyalingira abantu musazeewo okuteekawo atali Allah ne mumuteekako ebyawongo mawaddata bainikum, ne mubiteerawo wakati wammwe laavu etalabikanga ddala mu butuufu. mulimu abantu abaagala ebintu ebyo okusinga ne bwe baalyagadde Allah. yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. babyagala laavu gye baalitaddeku Allah, naye Allah aga nti babakkiriza basinga kwagala ki. min annasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahu ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. babyagala n'okusinga nga bwe baalyagadde Allah. Era singa olwaleero tubeera tugenda kusamira omusajja bawe emmotoka yabwereere, abaana n'abaga nti nenti nze njo gibawa, nemmere ensawo y'omuceere n'agibawa, abaamu kyatasobola kukolawo. nga babyagala olwagala lwotalabangako, abantu bebagenda okusamira bagendera mu kisanyu, byebakolera babikolera mu kisanyu. Allah aga nti, Ibrahimu abaga nti mawaddata bainikum fi lhayati dunya, laavu gye mutadde wakati wammwe n'ebyawongo ebyo wallahi egenda kukoma ku bulamu bwansi. lunaku lw'ekiyama eribeerawo omuntu n'azaala abalongo nga musiraamu, n'asanga musiraamu munne nanga nazadde babiri, ne munne namugaa bweza, muddamu mutya? sagala muti ebyo byaffe byawano bya buwangwa, bweza obuki mawaddata bainikum. Allahu akbar, laabu eri wakati wammwe nemukasa fil hayati dunya. Wallahi wano ku byansi mwakikwatanga abaana bammwe n'essalaamu ewaka etagala, naye ekyabweza tekitagala. omuntu osobola muga nkulazi birabbil falaq yadde eddawe gambe etya nagamba oba fil uqad, naye bwe mugamba nti bweza haramu tatagala, yabikwata olukwata alinga alfatiha. siwe kiri sheekh Allah akbar. waddata bainikum fil hayati dunya, eyo laavu ejja kukomawa wano. ate ku kiyama tetuube nabyo. Allah abigana agambye ata thumma yauma alqiyama, akajanja wano nga kawedde akamukasa bweza biki biki. ya subhanallah, ku lunaku lw'enkomerero yakfuru ba'dukum bi ba'd, abamu bagenda kukola ki? kwegana bannaabwe. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. essaawa erigenda kutuuka abantu beegaane bannaabwe ku lunaku lw'enkomerero. ma kaanu iyana yabudun awusa, baali tebasinza ffe, baali tebategeera Allah, ffe twali Allah. ku ssaawa envanyuma omuntu asobola okwegaana. Allah agambye ku lunaku lw'enkomerero eyo laavu eri wakati wammwe ejja kukoma ku duniya. olunaku lw'ekiyama mugenda buli omu kola ki? kwegaana munne. simugenda kukomaawo wayal'anu ba'dukum ba'da, abamu bagenda kukolimira ki? baani naani saidi kine. wallahi jjajjaawo eyakutwala akuyigiriza okusamira ku lunaku olwo genda kumukolimira, so nga wano ku duniya wali omugulumiza, laavu egenda kukoma. tumulyanga omukulu w'ekikazze abazzukulu bonna ne bavuunama. omukulu w'ekika tannalya, musajja mutamiivu ali awo, abamugulumiza basheekha. omukulu w'ekika tannakola ki? ate yatusabye n'omwenge. basheekhe beeralikire omukulu w'ekika yasabye omwenge, baagala okugugula, aye tayagala gwambuka veera.
batera kunywa gwa sheikh kekide mumanye byamwe bimanyi tagagandeko yadde muli basiramu mulina okutukiza bino bya nnono munonooza buli kintu mukomboza mukomboza naye Allah agambye olunaku lw'ekiyama abantu bagenda omukulu w'ekika Yorabu gye mwayina tetwijja kwagala lumbega omukulu w'ekika taliiwo nemuvaawo nemutindiga engero nemugenda eyebuleme kooki muyita Yorabu mawaddata bainikum fi lhayati dunya Yorabu gye mwina mu shiriki egenda kukoma ku nsi naye wa yauma alqiyama yakfuru ba'dukum bi ba'din abamu bagenda kukola ki kwegana bannaabwe mukulu w'ekika agenda kwegana nti gwe naye tewalina magezi wali musiramu lwaki wagula omwenge mukulu mbeera olwo naakasooka okubeera basiramu bannaabalaga tebaali tebagugula kandi naye wali onywa ebigambo ebigenda okubeeraawo ekiriddirira wayalanu ba'dukum ba'da abamu batandika okukolimira ki bagenda kwekolimira okolima kuba kwogera bigambo birungi naye bonna bamala biseera wama'waakumu nnaaru mwenna abakayana ne gwe bakayanya abagamba gwe abindeetera olunaku lw'ekiyama Allah agamba nti omuntu agenda kwegomba ya laitani lam attakhidhu fulanan kati adallani ani dhikri singa gundi samufuula mukwano gwange weewale nnyo emikwano egigenda okukuleetera obuzibu mubeere nga bwekulimira maaso ga Allah ate enkomero ya byonna wama'waakumu nnaar mwenna abatwalibwa mu muliro wama lakum min nasirin temugenda kufuna abataasa olunaku lw'ekyama lugenda kubeerako okubikkula obuziina yauma tubla Allah agenda kutubikkulira obuziina bwonna wano tuli basiraamu ffenna era buli muntu omulaba alinga Abubakar na Umar naye waliwo essaawa y'okubikkula obuziina Allah akwanike tubla assarai ebyama babyanike mulabe wallahi lwe balikwanika n'oswala fama lahu min quwatin wala nasir wama lakum min nasir amaanyi gagenda kukubula Allah lwaki onnyanise bwoti tusaba Allah atubikkirire wallahi fenna tulina obuziina tusaba Allah atubikkirire wallahi tulina obuziina tusaba Allah atubikkirire wasulana uyubana Allah bikka omumogo bwaffe agamba nti abakkiriza yukaffiru anhum sayiatihim agenda kulaga birungi byerere bibyabi bikkeko baleke biraba agenda bidiriitinga nga bodiriitinga mu simu ekyo mutuufu ekisigenda kuwanika alhamdulillah rabbil alamin ekyo sigenda kuwanika alhamdulillah rabbil alamin naye bwaligaa nti tubula babyandike Allah tugenda kuswa buli muntu gwotunulako nga muswavu biseera ebibuuzo engana nekompeyalinga obulamu buno maye buli muntu alina engeri gyatundamu gyalaga ne gyavudde basajja bano bageza tekinologiya gwe baleese kati atuyamba nnyo mu kutegeera ebintu nga bino basajja bazize ne bakola essimu bebakola essimu ne bagiteekamu kabayita memory card memory card eyo bwogiteekako munnanga otandika ebintu byonna ebyo byolikodizeeko bikola ki nze memory card gwenjirowooza Allah yakuteekamu omwoyo ogwo byonna byozookola mu bulamu bwo kubikola ki biri kuli kati bwofa memory card eyo bagijjamu ne bagirwa ne bagitereka saawa egenda kutuuka ekomewo Allah agikuteereko byonna olaba olutambi lwo nga bwe baalulikoodi naye mu nsi muno teriiyo kiseera kyogenda kwegomba nti singa ya laitani singa ya rabbi ffenna twabeeranga mu kaseera ako nga kiseera kyotuddemu wano biri byonna bye babeeramu ku mbaga ngaoli bestimaani ebyo byonna togenda kubyagala biri bye balingako ngaoli mu kiyonjo byonna togenda kubyagala ekiseera kyogenda okwagala kino kyokka ngaoli fi baiti min buyutillah yatiluuna kitaaba Allah ng'ekibatuuziza wano temuzze kusuubula temuzze kulaba katemba wabula yatiluuna kitaaba Allah weyatadaarasuunahu fiima bainahum eyo hadisi ndoza tugimanyi bulungi ffenna tugisomesa abaana musomo nga jitamaa qaumun fi baitin min buyutillah tekisoboka bantu kukuŋŋaana ng'ennyumba gye bakuŋŋaanye mu nju ya Allah ekibaleese yatiluuna kitaaba Allah kusoma ki
weyatadarasunahu bwe bamala tilaawa ate ne bakijjukanya fima bainahum wakati waabwe. Allah agamba kikyayagala tukole. Allah agamba nti bwe bakola ekintu eyo illa nazalat alaihim sakina, Allah abasaako sakina. tobulaba bwe mwina sakina kati tewaliwo mujagalavu. sakina eri automatiki. sahabi omu yagamba nabi rasulallah, bwe tubeera wooli ng'osomesa ffenna tuwulira nga kyekyo naye bwe tufuluma ebweru ebintu bitukyankalanako. N'agamba nti singa mubeera ku mbeera gye mubeererako muzikiti la swafahatukum almalaika, bamalayika baali bakuttenga mu ngalo mu kkubo. lwaki akaseera kati tubeera n'abamalayika gashetumu rahma rahmatu butaka wahafatuhum almalaika, bamalayika batwetooloola. wadhakarahum llah, Allah aboogerako fi man indahu, ku bamalayika abali okumpi ku mwanyo nti mchana waliwo gurupu y'abantu ekolaki bali mu kusoma kitaabu. olw'omukwano gwange omu yannyumiza, simanyi hadiisi oba sahih, abasajja abalinnya ku mwezi abasooka okugendayo bwe batunda ku nsi balabako ebitangaala ebyo obutaala obwaka. oba mwabisomako? nabasiramu tebagala kusoma kirolemu. obutaala obwo bwali bwaka bwe badda ku nsi kuno, obutaala bwe balengera nga bwaka, ensi yonna ekutte enzikiza, naye bakuliko ettaala bbiri nga bwe tulengera omwezi naki yali Makka ne Madiina, era omu ku bo yasiramuka, oba yali mukyalo oba yali musajja, Allahu a'lam. naye ebintu ebyo byali byadda, naye abantu bwe babasomera olwaleero bagenda kufa nga tebabiwulirangako. kyamutawaana nnyo Isiraamu, kyamutawaana nnyo. ebintu ebyo bitwongera amaanyi mu bukkiriza bwaffe, n'owulira nti kiki nti kyekyo kikwongera okubeera nti ofuna sitamina mu ddiini yo, n'okakasa kyoliko nti ye wendi weewaawo. Allah buli luvannyuma lwa bannabbi tebakyajja. nabbi sallama ya khatama al-anbiya, naye Allah atuleeterayo obuntu buli bantu eddiini lwegenda ng'esereba, aleetayo ebintu ebyongera abantu okubanyweza mu ddiini yaabwe. naye bambi abaganyulwamu era beebo abasobola okwebuulirira abakkiriza. tubadde tufundikira emyaka 10 ekiwedde tudde mu kyasa kino, Allah alina ekyamagero kye yaleeta, naye abantu bambi bakiraba nga kiri nnomo, naye wallahi alazim kyali kyamagero. yakyongera okunyweza omusiraamu mu busiraamu bwe, mukimanyi? wallahi alazim yali somanyi. musajja omu yatuleetera tivi wano natuteera mu sunami, naye bannanga abantu buli omu bwatunuulira ekintu abaako engeri gyakiyigamu. mulimu abayita mu sunami nga talina kyayizeemu, naye nze nayigamu ekintu kimu oba bibiri. ekisooka, obubonero Allah bwe yayogera nga ekiyama kinaatera okubaawo, waidha albihaaru fujjarat, amayanja gagenda kubwatuka gatabuke. wallahi nalaba ennyanja ng'etabuse beyond control, ate kyali agisobola okugjako kamu, kati ekyali zitutabuseeko. ani azitabudde? emmotoka nga ziteevunya nga buveera, ng'abantu badduka okuwona ekibonerezo, naye Allah agamba nti wala tahina manas, buno budde si bwakudduka. nabatsha rabbika ayingiddewo, tumala byali bisolo bya sekukulu, abantu bwe basinga okuwunuunira oba mukyakijjukira. Allah yanyiiga, fundikiremu ako kyasa kiggwako, aleetayo akwongera abasiraamu kuyingira ekyasa ekikulu. ebyo byonna byonna nabiri awo, abaafiira mukadde ako baakakasa nti ekiyamako olwo kikoze eki. embeera yaliwo, ebizimbe biwomogoka bigweri, ng'olabira ddala eyaliwo mu budde obwo ng'alaba nti kyekino ekiyama kye batusomera. epointi gye nafunamu, naye ekyasinga okunyweza ennyo, ekyasamaliriza ensi eno yonna, nga ddala mu butuufu singa abantu balina amagezi bonna baali siramusi, mu kibuyaga omungi, mu mazzi amangi, emizikiti tegyakoonwako. wakyetegereza oba gwe tuwolaba, naye otunulira akatambi ako okatereke.
kayina ezakula ebizimbe ebyakula byonna byayiikanga eri emizikiti subhanallah tegyakonda abantu nga bali mizikiti basaala ani yataliza emizikiti wali ekanisa yawona lunaku lwali lwamazaalibwa abantu maze oziwunda teri kanisa yawona masigidi zasigala ngayo tuli akatayambyako bulungi nga mulimu n'abantu abasaala mu masigidi naye ngaekiri ebweru kyepukulu nenzijukira abaali mu lyato lya Nuhu alaihi salam ng'eri kyetinda nga bano bali ku lyato naye abantu batunulya akantu tebale kye bajjamu embuyaga erina amaanyi embuyaga yerina amaanyi wokomye okomyawo nti Allah kyava amaliriza oluusi n'agaa nti ng'ekyabulayimu okumussa mu muliro n'avaamu ye aya eno eyabirimu yagaa nti la ayatin mwalimu lesoni naye bambi liqawmi yuminuun ekyo kyali kigasa bakkiriza abatakkiriza balaba bulabi muntu ava muliro nabbeeka yabakkiriza balina kye bayigamu akasunami muddeyo mukatunule mukalabe okatunulire n'entunulira eyokubiri Allah waliwo bwagambira nti entunula eno esooka tegasa farji'i lbasara karrataini yongeramu otunule olutunula olwokubiri olusinga ku lwasoose kyebula abagamba otunulira omukazi olutunula olusooka luno tebalubala teruliimu nnyo makulu naye olwokubiri olwo tebalukkiriza lwaki kuba luddayo nga lulina ensonga ey'ennyongeza fetutera kutunula entunula mmeka oba mwe temutunulira abakazi embetegere alimba ki imbwimaani nnene alimba ki ayayaya okutunula ki dekaleka Allah alifuula tteeka wakul lilmuminina yaghuddu min absarihim abakkiriza batugambira amaaso gabiri wansi yamaze okulaba kakagenda kagiraki gayamba buli Allah teyafuula etteeka kyali kimaze okuyita wekikomye otunulayo olimu otunula eri gwe alhamdulillah tetuyita ggala abantu nowatu bakkiriza abantu batunulira ddala bwebali nga te basheekhu ate munaye ekimuyamba nayogerawo nti subhanallah nti oba kiki subhanallah mungu yakola abaana subhanallah najogeraku kati nabiyuna Muhammad waliwo hadisi enyumira nali muto nga bagitusomesa nabbi lumu yagamba abasahaba iyakum waljulusu fi turuqat mbalabula mwewala okutuula kuki kukubo basahaba tebatera kujemera nabbi nekyo bakigaana bagaana yamugamba malana min majalisina buddun tetulina buddo awefwe ebyo bifo byaffe mwetutuula natahaddasu fiiha mwetunyumiza bakubira kulwayi abamu balowooza abasahaba balingaawo buli ssaawa nga bali muzikiti nabo balinga bantu ati nafawo tukulotulwakyo naye uli hadisi wega faidha abaitum bwemba mukozi bwemba muganya bagaana yabalabamu akakolaki ne babona ensonga awo tusisinkana mwe temwera wabo gye musisinkana ne mwesezaawo ne malirawo ku budde yakati bwemba muganye fa'atu at-tariqa haqqahu ebanja ekkubo liyina ki amabanja mu mabanja raddu salam okukola ki abantu okubasanga batuddeawo ne bagaa salaamu alaikum ne basirika sebono kinene batula salaamu teyabagamba mutuulire abantu saawa eryo si bbanja mwokutolera abaki wabula bo bwe batoola eryo bbanja nakalala wagaddu lbasar amaaso mukakole ki ku basajja bannaabwe gubola ekitegera bwotyo ku basajja bannaabwe bakakakanya kuki basiraamu Allah yakola ekigambo mukazi temukizanyiza naye Allah yagigaa nti zuyina linnaasi hubbu shahawati min annisa zuyina linnaasi wano nnaasi yali ategeeza basajja olwakiri ekijja nti zuyina linnaasi bushahawati min annisa abakyala tulina kyetubeetagamu kinene
Allah yabatundira nga ki ziina. Musiraamu singa abakazi babakkiriza wano tusaaza siwali musiraamu yalisadde swala omukazi tewali yalisadde ddoboozi lye fitina ddoboozi fitina naye ligagafu agabasajja n'abasajja munone bwasaaza wala dhalin amin ovaawo nomale tuwaikitawa batuka nobako baga nti eswala esinga okuba ennungi ey'omukyala agisalirewa lwaki era nze tegamba abakyala nti bwewuli olimu oludibodibo gwekanya kukola ki ate mwana watu babikwata tuba tubasomeseye kizibu omukazi okujja wano n'amalako omwaka nga asaala eswala zonna ne bamuleka abasiraamu bakoza nti omukazi wawe basajja balina ebizibu ja mukazi aliawo yali afumbiddwa gonano masaala nnyo ogenda okuwulira nga babayisa wano mu Ramadaan empolampola abakyala bamuyita twali tudde balesaayo mukazi mukulu salasala eswala zawe mpolampola tiwazabe Allah aziisa mumama kakati tuba tumuwa n'agamba amahari sente mmeka n'agamba bba njagala hijja kazi mukulu mukati nga nti muta amalala ga hijja awuyawulira wabbeeyi omukazi mukulu omusajja mukulu njagala hijja ofuulidde ninjiwulidde ogamba ki kwekasajja omukazi wannasaala muwe omwaka gwe muharamu tabeerawo abali bakikozeeko nubatwala mu ngeri eyo za mukimanyi mwe bajulizi baake fa amana lahu Lut Ibrahimu teyaviirawa mu kitundu kyeyalimu yafunamu Lutu n'amukkiriza. Lutu oyo yalina oluganda kwani batugamba nti Lutu ibn Haran mutabani wa Haran. Haran oyo ibn Azara mutabani wa Azara. Azara yazalani Ibrahim. وإذا قال إبراهيم لأبيه آزرا آزرا يا زار إبراهيم مرغانا منامبوليدا لوط أيتاتيا إبراهيم آزرا يا زار إبراهيم نازارا نهاراني هاراني أيتاتيا إبراهيم أيتم يتابعوا كاكاتي هاراني يا زار لوط لوط أيتاتيا إبراهيم kakati omuvubuka oyo yakkiriza da'wa yani yatatawo tufalabanga ebintu bitira nnyo okutambula wa anzil ashirataka da'wa soko jukole kakuyege mu bantu baba kuli okumpi kale balagira nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim yakola da'wa ku mutabani wa kitaawo wa mutabani we nakola ki nakkiriza jukira nti ne Lutu yali ki bannabbi abawangalira mu kiseera ekimu okwawukanako nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye yali omu ye bannabbi oluusi bawangalira mu kiseera ekimu ate nga nabbi bwe baba bamutuma bilisaani qawmihi na lulimi lwaki abantu abamu balina entegeera egamba nti bannabbi bonna baali bawalabu twagamba nabbi omuwarabu yali ani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismaili yalimu oluwarabu naye ngaoluwarabu lwe lwava bukojja terwava mu musayi gwa Ibrahimu lwakubanga Hajara bwamala omutwala e Makka nga muto abasuubuzi abavanga Yemen twagamba Yemen ye origino y'abawarabu bonna e Saudi bajjayo buzi Hajara ye yasandikawo nebabeerawo ennyumba ya Nankani nga bwe kyali kati Ibrahim Ismaila n'awasaamu baki bajurhom abaali basuubula mu ngendo rihlata shitaai kati obuwarabu bwe bwayita bukojja naye nabbi origino nga muwarabu nabiyuna Muhammad kyenjagaddemu kyeki titemulowooza nti ennimi zammwe Allah tazimanyi. Bannabbi bonna basabanga muki mu nnimi zaabwe bilisaaneko mu lulimi lwe tonyooma lulimi lwo laajanira Allah munyonyola ebizibu byo ebiseera ebisinga obungi tuyita basiika nga bwegamba bulijjo jangu ensomera edduwa yange muna school fees zinfuukidde ekizibu nande seeka school fees tamanyi bakiyita mu Luwarabu
kwezuka ekiro olajanira Allah mugani Allah nze simanyi school fees bazitamuwarabu naye embeera enkutte tabiwulira. Ekikwawunyisa bane mu Buganda bwe bakolimira mu Luganda okiwulira kikale Allah alikulaba ekiro n'emisana musajja gwe kanti sala kunkolimira ekikolimo mukikkiriza naye ate tuwendera temukikkiriza. Sibagamba ekyo okuyita sheekh n'akusabira kibi naye tekikugayaaza. Waliwo obulaaya bwoteekwa okwesuulirayo buki obutonotono obuteekeyo inna nashi'ata al-layli yashaddu wat'an. Obudde obw'ekiro kuba buteefu nnyo network eri free abantu beebase. Allah abuuza ani ansaba olowooza nno emityana eriyo kazi yeebase nowetwale ne bamamuuma ani ansaba mu obudde bugenda. Abalogo n'ababbi be batera okuganyulwa mu budde obwo gwowooza ababbi balina ekwikirizo kibana na sente naye benazze nazo bo bamanyi obudde obutuufu obwokukoleramu abakoleramu ebikya. Allah yagamba ani ansaba yagamba kumusaba ki kyonna oba oli mu bbi oba oli kigwe saba obyagamba ndi kasabe Mukama tujja kuyitawo webasi tewasabi bo bakoleramu yabuza ani ansaba muwe. Luutu yakkiriza. Luutu yawangaala ne Ibrahim mu kiseera kyekimu. Aya nyingi zitunyumiza. Abantu abagenda okuzikiriza Ibrahim, Mikail, Israfil basooka kuyita wa Ibrahim ne bamuwa amawulire amalungi ne balyoka bagende waani inna ursilna ila qaumin mujrimin qaumi Lut. Tugenda wa Lut basooka waani ne bamuwa amawulire ag'okuzaala ne balyoka bagera ki naye Lutu abantu bali babisiyaga Sodoma ne Gomora si bebiri olwokuba nti Ibrahimu yali amanyi ngamaze okutegeera nti bano bamalayika ne bamugamba nti batutumye wa Lutu kyabaga nti bamalayika nti bagenda okukola kisa kyeneggula baga nti abaye musooke mulinde gyemulaga nga waliyo inna fiha Luta gyemulaga nga waliyo Lutu namugamba nti nahnu a'lam biman fiha fe tukusinga okukola ki fe tumanyi nnyo abali ettaka lyonna twalikozeeko save waliwo bamalayika bakola ku byettaka ne batulaga we tujja okuyita nti wano oluwanyi kyalo kya Lutu wekiri ne bamugamba Lutu akole ki fasiri biahlika biqit'i min al-layl funa obudde bw'ekiro gw'osengule buki kakati oyo Musa ani Ibrahim ne Lutu baali mu kiseera kiki naye nga ate bannabbi buli mwakola wuwe ekyo kimu kubulaga bujulizi nti bannabbi babatumanga mu bantu baabwe buli bamutuma jindi kasese ono ali yiganga ne Musa alayhi salam. Musa alayhi salam yaddukira wa Madian ewani Shuaib roba wangalyako mu kiseera kimu Allah Shuaib bamutuma akola omulimu gwe mu basuubuzi ne bamutuma ne Madain agenda abatiise baali basinza akasaka kalimu ebyawongo nsambwa oyo nakola daawa ye noonakola naye Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali ki oyo yali omu eyatumwa ila yaumil qiyama. Kati Lutu yakkiriza amala okukkiriza byaliwo sitole yennene mulembe gwe baguzikiriza ne mukyala we yagenderamu olw'abantu okulya ebiki subhanallah kyewunyisa. Eddiini zonna zikkiriza nti abantu abo bazikirira bubi naye ne baleeta ekiteeso ekyo kiteesibweko mu palimenti ya Uganda tulye bate tulya sebo bakifuulanga kiriibwa kitunda apo bw'owulya bagamba okulya ebisiyaga tulye bate tulya abanaddiini tebakyabyogerako babivaako laga nti la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin aw ma'rufin. Bantu bakuŋŋaana mu nkuŋŋaana ne wabula wayogera ku kigambo ekyo ekyazikiriza omulembe omulamba mu ddiini zonna ne babawo nga tewali akyogeddeko. Subhanallah
banaddiini ab'ebyobufuzi ab'ema paliamenti tulye naye nga bani abagenda okulya era bagenda kulya baani bagenda kulya mmwe bwogamba tulye nolowooza ne bagenda kubirya iganga naye wallahi bwe kiri kwata omwaliiro adhabun alimu ova wano kuyisha kusomesa abasiraamu oba oweteeka ku kipiki abaana ne bakutega akanankanya akati timuzeyi nti anti mwe mwabisayininga fesitwaliwo bwe bakumaliriza oddayo otya omukazi wo omugamba oti tingudde mbabbi kyebankoze kuno omulembe bannange astagfirullah nga towedde tebagala sente fasad ekiro ekyo bwe kitalwanyisibwa nga kikyali kibebi wallahi bwe kinamala okuzaala obugina temujja kukisobola ng'omusajja okusanga musajja munno wakiri osanga empologoma nga tokyasobola kutwala mwana wo mu kisulo nga kisulo bina bimamidde kuva ku tica headmaster alya tica alya metron tewakyali mwana wasobola kusoma omwana bwakobawo mu kisulo banne bonna n'abazingiramu olwadde allah kyeyava abuzikiriza mu nzikiriza esembayo okuba ey'obusuumu nga lwaki kisobole okuzikira oba oliawo abaliddewo balikitegeera naye kati ate kikomyewo sajja munayi n'ebirivu n'omwegomba lutu yagamba ma sabakakum biha min ahadin min alalamin mu bitonde allah byonna bye yakola tewali yali akikozemu mu kisoseemu ebisolo tebikikola ebinyonyi ebyennyanja min alalamin alami zonna eziri ku nsi mwe mu kisoseemu ate atuna dhukura musazi okwebaka ne basajja bannammwe kifo kikyogendamu allah kusaba allah tutaaze saawa bwe yatuuka lutu alaihi ssalam ye yakkiriza allah tuvumiriza waqala inni muhajirun ila rabbi ibulayimu yatuuka ekiseera abamu bagamba nti yayogera ekintu ekyo yali lutu naye enambulula netulaga nti yali ibrahimu alaihi ssalam n'abamu bagamba ibrahimu nange nina abagamba ibrahimu ibulayimu yagamba nti inni muhajirun ila rabbi nze nsenguse ŋŋenze eri allah gyanampeera eddembe mu kusinza lwaki asenguka olowooza abasajja oluvannyuma lw'okulaba nti batuuka okumwokya omuliro naganda bannabbi basengukanga okusenguka kya mu umma muno musa yasengukako n'alaga wani n'amala emyaka 8 ali ku buki amanyiwa ga yamala 10 kuba muzeeyi yamugamba muninze kulamulidde 10 wama uridu an ashukka alaika 8 oba 10 naye fa in atmamta 10 onejjuza 10 fa min indika ekyo nkikulekedde wama uridu an ashukka alaika saga kumenya myaka 10 olojirunzeeko bagala muwa omukazi myaka 10 naye musa okusinzira ku nkolagana gye yalaba wakati we kuba yamugamba nti bw'onooba owangadde nange satajiduni insha allah min asalihin nange ojja kundaba siri muntu wa bulijjo ndi mubahonalebo basalihin naye eneeyisa yali wakati wa musa ne mukadde we shuaibu yamuletera okukola emyaka 10 mu kifo ky'omunaana naye wano ewaffe mukozi wo nga newoba oli emmere tomusembeza sirowooza nti asobola okwongerako olunaku yegomba okudde waabwe siwe kiri ekimu gamba nti yasenguka nagakanviire abasajja bano laba batuuse okunkuba omuliro kangere gye nafunira ki muhammad saa sallama yasenguka n'alagawo ne ibulahimu muno akoze ki tubuuza wali osenguseko ku lw'obusiraamu bakadde baffe basenguka ne bava ebutambala obasanga toolo obasanga jindi obasanga ejindi babuna ensi eno naga najja eno nga teri basiraamu netutandikawo omusigiti waffe nendeetandikawo okusomesa kati nfunyawo kati abasiraamu abawera nga basenguka ku lwa allah
basemuka bakadde baffe nnyo bangi batalaga ensero basanga embalala nomugamba baza nti fe twava wano kindi wano butambala naye kali embalala eyo wansi ejja kunoona embeera omuwalimu nefunako abasiraamu hajiru hijra walesenguseeko okuvaano tosengukana olina niyesenguka tolina nyesenguka ne bofire bulaya bakujja qala inni muhajirun ila rabbi wasajja bali basajja asenguka kankangende kulwa Allah yenasenza Allah jenafunira emirembe bano bankubi omuliro ate tubanywa omuliro ate tebasiramu kiseera innahu huwa al-azizu Allah iwamanya atawangulwa al-hakimu ate takola nsobi eyo gyeyalaga ekimukubiraga nti yali ki wahabna lahu ishaqa twamugabira ishaqa sawau ayinza okubanga bamugabira nga tannasenguka obanga amaze okusenguka Ibrahimu yasenguka nga ava mu kitundu ekiriwo kati sawa nesibaita Iraka abantu b'Iraka awo muno babadda nga bagunjufu agende baiti wa al-Maqdis ayine mukyala we Sara ali tazaala naye agamba twamugabira omwana gwe bayita Ishaqa ate Ishaqa bwe yagenda okuzaala naye n'azaala nabbi n'azaala ki Yakuba labalaba nyumba kyetuva tusabira Ibrahimu kyetugamba Allahumma salli ala Muhammadin kama ala Ibrahimu nabbi azadde Ishaqa ki nabbi bazadde Ishaqa azadde omuzukulu nabbi Yakubu yazaala Yusufu ne Yusufu yali woba ne diguli bbiri noka abantu tewange siwena nyina diguli wazinda zino diguli ilahiya za Allah owama yasoma ki owasooka asoma ebifaananyi omulala nyimba naye oliawo abantu obalinnyako okubeera ne bannabbi oli nabbi nozaala nabbi n'omuzukulu nabbi n'omwana w'omuzukulu nabbi ekyo kyepankirwako munju yamu waliyo omuwalimu era bwabeera muganda oyo yatwononekako yasoma buwalimu ate n'abaana batadde mu buwalimu kati yonna famire nefiira ddala abo bo baafa ola ene bammwe afudde abaseeka Allahu akbar oya kati omusomesa akoleki agenda kulyaki oyo siwe tugamba ffenna omulembe gwo bane muleta abaana bakwate Qur'ani muleta abaana bakwate mwe bagimala banokuulanga kyakubye tojja kisobola gwelikayo toleeta naye bagenda okukwata ababbi abasinga obungi bahufaadhu al-Qur'an bwe muba mugenzi okulambula abasibe musangayo baseeka bangi ebyaliziki byali bya Allah ate leero mungwale zekyewulisa ediguli zifuuse ezitali ki diguli abantu tubona balina diguli nkyabutibbaga mwaniko emikono kuba abantu bagenda bewunya noyo buli gyagenda kambaleke mbabikire ku lwa Allah kubagambagani oyo anayagina mbamanyi era bambalaba naye ku lwa Allah mbalesi kuba bwe mbala nega nti alina diguli waliko omukono nga bulijjo bakusanga tulya naawe kale diguli nazo zinzibu sigaye nti kusoma kubi naye njagadde okukulaga nti Ibrahimu Allah yamuwa kyataawa abalala watakhadha Allahu Ibrahima khalila ekigambo mu Luwarabu ekiyitibwa khalili mu Luganda ndowooza sikimanyi guba mukwano naye mu Luganda gwe bayitaani oba mu nsi yonna Allah gwe yafuula khalili mu bannabbi bonna alyoku takhadha Allahu Ibrahima okukuba mukwano ki mu Luganda tugulina omanyi Luganda luyinza okufunda mu khalil Allah kyavaga nti al akhilla khalili abeera omu bwe babeera bangi tubayita al akhilla bakanywanyi yaumaidhin kunnaku ba'dhum li ba'dhin adu yali kanywanyiwo ku lunaku lw'ekiyama agenda kuba aduuyiwo omuwala gwe walinga naye ng'oseka wali ewayibingira
bwe mulituuka ku kyanaga babita baddalingi bayita bati enjogera ennungi swite baddira switi awoma ne bayite biri biwuka ebiwuka babita switi omuntu abinza kuba wayibingira nga mulamu kisoboka nga yetunda wali nga mulamu tekisoboka yafikali kuba balina beyezi akugamba bw'aba agenderawo alaali lulimi ki bw'oba ogenda alaali mutwalo bw'aba si alaali 5 alaali kyeki bantu simanyi oba kyalwarabu baki oyo alaali tekisoboka atayinza kuba mulamu ati ajja nakulimba switi kyeki switi ffe tumanyi mulala kale katumwite switi al-akhilla baswiti ne switi omayire ku lunaku lw'enkomera adubu bagenda kubaki toyagala akawala kakweyogererezeeko ne bwe tulaba kiyamba nokalengera walinga wadinako ekiro ne kakuyita banya kuseeka nkati oyo okakati we sooka olikeri bwe lwokusante ambadde kwagalamu katundu jo tewamazeyo sente zange okabuka ekazi nyamba akantu kali mukakwadi mukatwaliro toyagala kalaga mu bantu atu wanekise bwe kajjidde wakyama butya mu maaso ga allah olunaku lugenda kuba lwa buswavu lagiraga nti sheikh ali bano be bakyala be be yakozesa ku nsi nga bali tobwayibingira buna aba akyasobola okutunula nakanuya nakanuya kati nti owaayi mundekere mu munalabe ebyamu lunaku lwa buswavu bwete allah agambye nti katumalize aya twamugabira yakubu wajaalna fi dhurriyatihi nubuwa mubazzukulu be ne tulyoka tuyiwamu bannabbi abasinga obungi bonna batambulira mu dhurriyati ibrahim eyo family yepangirwako hatta muhammad sallallahu alaihi wasallam muhammad yava mu ismail amutabani wani tufulaba sara yava mu yakubu yavamu ebika 12 mwe muli abaisirairi ate ismail ne bamutwalawa e makka olutalo oluli wakati wa saara ne hajara abaana baabwe abo allah akbar buti lugenda kuggwawo ila yaumi lqiyama oli wakati w'abaisirairi n'abarabu teruliiko kutaasa lwatandikira ku maama ne maama jawano omwana otwala hatta nabi saa sallam atuuka okugamba nti abantu abo bagenda kulwa ne ku mulembe gwa isa nga maze okukka akomyewo abasiraamu nga balwana n'abasajja abo okutuuka ejjinja omuyahudi bwali ekweka mu jjinja nerusobola okwogera nti wano waliwo omuyahudi musiraamu gwe kyangu omutte hadisi rawahu muslim hatta n'omuti ng'omuyahudi agwekweseemu guliita omusiraamu nti wano waliwo ki jangu omutte illa nabbi n'agamba shajaratul gharqadi ogwo tegugenda kwogera muti gwa kiyahudi nabo balinayo 10 terikyawo era abamanyi batugamba fe batamanyi nnyo nti omuti ogwo gusimbwa nnyo ewaabwe kubanga bakimanyi nti nabbi talimba kale abazzukulu twabateekamu mu famire ya ibrahim netuwa mu nubuwa obwannabbi mwe twabutambuliza walkitab netubawa bannabbi ebitabo wa atainahu ajrahu fi dunya twamuwa empeera ye ku nsi yasasulwa oba teyasasulwa ibrahimu allah yamusasula kikyokka ekyokuwa abaana abalongoofu kikumala